Yes, Kuu PROJOURN Media atema tuchadachi ye jeno yoweri tibwabura Museveni ne government ye bumukere de oluvanyuma lwa Amerika okuvayo atema tunewa endoza ya yo mubukambwe obwe chitalo lwachi Uganda eba egalawo chepaita United Nations Human Rights Commission obalwachi ebe ejigoba mugwanga eria Uganda bavuddeyo ne balaga interest okumanya lwachi atema tu ekitongole kino basazeewo bakiggalewo mu ggwanga erya Uganda ngate mu nsi yonna ensi ezisinga ekitongole kino kikyakakala bya emirimu gyakyo PROJOURN Media nagamba akabakadde kamawulire osooka nga nolikinga video omupya nosubscribinga endowooza yo nogintera omu comment section ate mwa tukyaddaaki omukyala amanyiddwa nga Natalie Brown ng'ono ye ambasada akiikirira eggwanga erya Amerika Chadachi yavuddeyo n'alaga nti abazungu bo mu bukambo bw'ekitalo si basanyufu olw'endowooza ne decision Uganda gye yamaliriza nayo okusalawo nti tetwetaaga kakiiko aka United Nations Human Rights mu ggwanga lino era nga omukyalo ono yavuddeyo n'awandiika ebbaluwa n'agamba nti mwatu eddembe lye tuzze tulabako mu ggwanga erya Uganda ebikolwa ng'ebyo ekibireetera okubaawo okubanga obukiiko konga buno ate mwatu budra ninga ate nga butambula tebulina buzibu n'ate kati mwe muvayo ne muggalawo akakiiko ako akakwasa eddembe ku international scene oba ku international level kino ekintu kiba kyeraliikiriza yayogedde ebigambo wano yagambye it is worrisome whenever human rights are not respected whether it is in Uganda or in neighboring countries nagamba nti African continent or even in the US nagamba nti we are now seeing it with Russia Russia war in Ukraine nagamba nti the mass violation of human rights see ulira omukyalo ono nagamba nti human rights zino obukuuma eddembe ly'obuntu temuyina kikolamu bannayuganda nga kiyina be kikuuma ab'enjawulo wabula kiyina kuuma buli omu nagamba nti omugaso gwakyo ate mwatukuleeta accountability oba embalirira n'okubanga kireetera abantu okwogera ku bintu ate mwatu ebityoboola eddembe lyabwe kati gw'ovaayo akakiiko ako n'okajjawo oba olina ensobi ennene nnyo gy'okoze era oyinza okwolekera obuzibu naddala ku international community hulira omukyalo ono n'avaayo na challenging a government n'agigamba kituufu byonna bikoleddwa naye esuze ensonga z'okuzzaawo akakiiko kano kakakalabye emirimu gyako bonga Amerika tebasobola kubanga bakikkiriza ku happeninga nga akakiiko ako tekaliwo mu ggwanga erya Uganda ensonga zayongedde okukwata wansi ne waggulu PROJOURN Media likinga commentinga katwetoolemu katono tujja kumaone updates endala.